ogenda kutabula kyogambe nti kinaakutuukako bungi ontambuliddeko nnyo naye lindirira ekinaakutuukako ojja kunfunamu obuzibu oyinza okugamba omuntu ojja kunfunamu obuzibu bugenda okukeera ekyanga bamutemu ogenda kwejjusa okwewera musiraamu si kirungi kulabika nga weewera kuuma obuliriwo omutima newubanga kukugamba weewere gundi leka kwewera leka kwatula busunguwo nawe kiki ekitibwa obusungu si kigambo kirungi kireetera ddala omuntu okulabika nga ayingira mu mbeera eyo yokusalawo abeere ng'aloga naye nga lwa busungu oyawulira obusungu munne yazadde omwana omulenzi mujja we yazadde omwana omulenzi yasala baana bawala tekajja kukola katulawe maama kubasala baana bawala balenzi bokka tajja kukola waakiri kinaawonga nekiyiwa endusu naye tekijja kubeerawo ng'obusungu bwaba olina ku mwana oli naye ng'omwana talina ki talina musango gwonna sukaali n'ogenda olw'obusungu obungi obeere nga omukolako obulabe eyo no naye nsonga ku nsonga ezireetera abantu okulabika nga bayingirira ekiyitibwa eddogo ab'ebitiibwa ensonga eyokusatu alhasad ensaalwa ekiyitibwa ensaalwa kittattanya abantu bangi nnyo tekikomye kutta mitima gy'abantu naye ate mwana watu nekibeera nga kyonoonyamu ebintu by'abantu bannaabwe nabo bennyininyini ate tebafiirwa kubeera na nsaalwa n'obeera n'ensaalwa olw'okuba munno kitwogeddeko timunno yazadde omwana omulenzi oluusi nga omwana oyo omulenzi gw'ofunyeeko ensaalwa ate oluusi yeyandiyimirizzaawo famire yeyandibadde omuntu omulungi naye n'obola ensaalwa gundi azaala atya nga nzi sinaba kuzaala mukulu wange ansaba atya okuwasa kyekusaddaa ngaayinza ty okubeera ne bizinesi bweti ye maama nga yalina egundi n'egundi yalinayo nedda ajja kubirekawo yepampakanga atweragirako n'osalawo ogenda olaabirize mu balummandwa okulabika nga omuntu afuna ebizibu ekiyitibwa ensaalwa mubaka sallallahu alaihi wasallama yatwewaza tuga nti iyaakum walhasad mbeewaza ensaalwa abantu bange iyaakum walhasad naatugamba ensonga lwakyagye twewaza fa inna alhasad kubanga ensaalwa eyo yakulu khairat erya ebirungi by'omuntu kama yakulu annaaru ngeobwomuliro wekulya alhaabinga wekuyaki enku ensaalwa ejeeryamu ebirungi by'omuntu okutandikira ku ggwe kennyininyini ebirungi byo by'olina lwobeera n'ensaalwa ekyokusookera ddala ensaalwa kwe kubeera nga omutima gwo guyaggayagga nga gwagala olabike ng'omuntu afiirwa kyalina oba si ekyo kibeere nga kidda gy'oli kibeere nga kituuka kityo atamanni bizawaali ni'ma okubeera nga owulira muli singa akamotoka ke kasaanawo ogenda okulaba nga kasaanawo kaberagiralagirako nayeo singa bannaye egundi oyo amala naafuna kino singa gundi amala nekibawekinde bweki n'obeera nga omutima gwo oyagala muntu kulabika nga ekirungi kyalina ekyengera allah kyamuwadde nga kimuvaako naye ate nga omwana watu oluusi tusobola kiyimiriza n'okukajja okukolerako ensaalwa nga n'amafuta tusobola kugagula kubeera nga gawangalamu nga n'okugitambuza tusobola kugitambuza bye yeetaaga naye ensaalwa ereese bangi okulabika nga baluga bannaabwe mbeera omwana wa gundi yagenda ebweru era maama babe be bagenda ensaalwa oli naalaba ekirungi kya munne munnaalina kyafunye tajja kubeera nakyo
nasalwa gende alike nga akola ki nga akolako obulabe bwantu yabere nga akola ki nga atuusibwako obuzibu ensala tekoma kubeera ng'etwala muntu mu ddogo etuusiza ddala n'omuntu okulabika nga afa lwansala olwali ogenze okulaba n'eddogo gy'ogenze nayo teituusi nangu ku ky'oyagala n'osalawo nti ejja kumwetegerera waakiri ejja kukuba ekifunfugu waakiri jja kumugulirira paka omuntu bwafa nawulirako omukyalo omu yalina omwana naye omwana we munne mujja we n'amukwatibwa ensaalwa bino byetugenda nti abaana simanyi banange kakulike neyeefuula nga akamukulisa beyakasitulamu yakamuwamu okumala akabanga omukyala yafuna empiso n'agifumita mu kufundi ly'akaana akaana nekalwala akaana nekalwala ne batwala omwana mu ddwaliro nga tebalaba bizibu ne wayita akaseera omwana batandika okubeera nga ekkundi livaamu amasira kugira kuti ekyenda bagenda okukebera nga kyatalagiramu empiso era omwana teyawona naye nga lwasaawa imagine oba ofumita omwana katugawuliramu engeri y'empiso gyekuyingira mu kkundi ye ng'oli ku mwana wa muno omufumita mu kkundi empiso nsaawa kafe subhanallah gy'oyagaliza muno gw'omanyiyo naawe gyonnaku nemubagenda kukukusa nga bakuyisa mimwanyi era bakutwaleyo naye ku lunaku lw'enkomerero ogenda kumiira mu maaso ga allahu subhanau wataala ng'omwana omuzadde gwe okubattira omwana we akubanja hakki ye amulemesa essanyu lye ensaalo ensaalo etuusizza abantu bangi nnyo ku bizibu oli olunaku ekintu kyamune n'asalawo abeere nga akiteekako oba nsoolo yonna n'abeera nga agirisa waaku yagitega obuveera nti eri obuveera waaku yeefe maama bo banywa matawulikanaku nawe ekityo ekiyitibwa ensaalo kitwala bangi nnyo ku malobo olw'okusaalira okulabika nga munno olaba alina ekirungi kyalina gwe tonnakituukako naye omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti ensaalwa agitwewaza kubanga eri ebirungi n'ebitumalako bwomaliriza okutuusa obulabe ku muntu oyo allah agenda akufundiza naawe abandi kuyambye aba bakugjako olusi nga ate mweyali atadde allah omukisa gwe okulabika nga oyambibwa omuntu bw'abeera bannaye n'emmotoka ku kyalo ng'osobola okugamba nti gundi nalwazizza omwana wange yawadde n'akuumima emmotoka ey'obwerere wadde togiina kiba kitya nga agikuwadde naye wate ate nga olwanyisizza emmotoka waakiri emuveeko n'otuuka nga olwazizza omwana tolina agenda kukuyamba mu mbeera eyo gundi ansinga atya mwenna mubeere baavu mu kika nga tewali asobola kuyamba munne mu kaseera ak'obuzibu ab'ebitiibwa allahu subhanahu wataala yatunyumizaako musati yusufu ebiseera ebisinga abantu betukolera ensaalwa ate babeerako obulungi gye tuli kyetutamanya allah yatunyumiza ku nabbi yusufu ebimukwatako naye nabbi yusufu bwe yamala okubeera nga alota ekirooto kye yanyumiza taatawe taatawe yamugamba nti nno togezaako okubuulira baganda we fayakaidulakakaida kuba bayinza okukwatibwa ensaalwa ne bakubeera nga bakukolera enkwe yalina baganda be naye nga si baganda be mutaata mu maama nga baganda be mutaata naye nga bamaama baawukana naye ng'alinawo naye muganda we mutoowe ayitibwa boni amaani naye mu mbeera eyo yusufu bamukolera olukwe bamala okukitegeera nga taata atandise okumwagala ennyo kubanga allah mu kirooto ekyo yali amusuubiza nti agenda kumufuula nabbi kati ate ne taata we yali nabbi bagenda okulaba nga amwagala nnyo amusembeza nnyo ne bagamba nti nno mazima ddala yusufu ahabu yasinga okubeera nga ayagala taata waffe taata waffe mutuufu mulyazaamaanya nnyo
nebasangawo ne bakuloluke ne bagamba kyaca waabwe kitubadde tusaba obukkirize tugende tulondeko ne Yusufu tugende naye mu kulonda tukusuubiza tugenda mukuuma bulungi era tajja kufuna buzibu. Taata waabwe n'abagamba nti watya singa mumutwala omusegere gubeera nga kumulya mulwala kukiyitibwa adhibu omusegere nti omusege singa gunaabeera nga kumulya kitegeeza gye baali balundira waalingayo ebintu ebityo ebiri abantu bingi ne bagamba muyinza okumulagajjalira omusege ne gumulya. Naye Yusufu baganda be ne bamugamba nti taata tukakasa tugenda kubeera nga tumukuuma. Ne bagamba nti ekyo kinnakuwaza Yusufu okulabika nga ampaako ne bawera okutuuka we yabeera nga amuwawa. Ne bagenda bwe bagenda ne babeerako we badda ne batandika okweresa ne bagamba abaffe tumutte ensaalwa naye ensaalwa eva ku ki kulabika nga ayagalwa nnyo eri taata waabwe. Ne babeera nga basalawo bagamba abamu bagamba tumutte naye omubbo n'agamba nti aaa mumanyi kituba tukola tubeere nga tumusuula mu kinnya mu luzzi era bagendera ku nsonga ekutuuka ne bamusuulayo. Naye mu buwangu bw'ebigambo ebyo Allah subhanahu wa ta'ala atuyigiriza kubesuula mu ssuula zonna zonna mu ssuula eyajja nga eri ku topiki kyenkana emu yokkayokka essuula ti Yusufu yajja nga eyogera kyafayo kya Yusufu special nga tufunamu kyakuyiga. Allah aleeta embeera bajja Yusufu bamulonda bamusanga ku mazzi nga teyafudde bajja okusena amazzi bamusanga nga gyali ne bagamba nti omwana wo ne kujja eri lino ne bamugjayo ne bamutwala ne bamutunda naye gye bamutunda yawangaalira okumala ebbanga okutuukira ddala weyakula nga baganda be balowooza n'okufaala ekayafa naye katuuka akaseera kyenjagalamu batuuke enjala etuuka mukalo etuuka ekiseera enjala egwa enjala weyagwa batuuka kubeera nga batandika okulabika nga emmere baginona ate balina na Misiri ewaali Yusufu nga Yusufu amaze okuweebwa obwakabaka awo nakiseobisi naye nga amaze okuweebwa obwakabaka okulabika nga yakulira amaneka g'emmere Yusufu alayhi salatu wassalaamu agenda okutunuulira nga alaba baganda be bazze naye nga bo tebakyamutuukira era tebakyamusuulirayo bwe yabawanga emmere gye bajja okugula ng'alongeza n'ababuuza temuyinayo ate oli muganda wammwe n'abagamba nti omunadda nga temuleese muganda wammwe abagamba oli mutowe sigenda kubeera nga mbongeza nga nzira kukubeera nga mbongeza. Naye ekyo ekikolwa kye baali bakola okulabika nga basula munnaabwe kyali kyabalumiriza naye ate essaawa eno nga bazze nga Yusufu yabayamba nga yabawa ebyokulya yabawa mu mbeera zonna zonna. Oluvannyuma babeera nga baleeta munnaabwe ate naye Yusufu abagamba nti babeera nga mu kaseera ako Yusufu addira ekyali kisena akiteeka mu mmere yaabwe mu mmere ya muganda we gye yali atwala n'amaliriza n'alagira omulangirizi n'alangirira nti waliwo ekibbiddwa ekibuze ekisena kibuze akiina akikomyewo olwokuba baali tebasuubira nti bakiina batambula butambuzi n'abagamba nti lwanakikwata naye agenda kubeera ng'akwatibwa era agenda kukisasulira. Ne bagamba nti ffe tetuli babbi tetubbangako tetumanyira byakubba era bamala kugenda kuba bayita mu makubo ganjawulo mu kufuluma naye oluvannyuma bagenda okuceekinga nga mu nsawo ya muganda wa muto waabwe nga mwe muli ekisena. Ekisena ekyo baakisangamu ne basalawo babeere nga bakwata basigaze omwana oyo so nga ati taata waabwe yali yabagambye nti omwana wange muyinza okubeera nga mumutwala ati naye n'abulire n'asigayo oba ne mumubuuza nga mumwabuza Yusufu
Baki na no musayi esati yaliko musayi bakisiga ko musayi. Ni bali batata wawiti omusege kumulidde tata bagenda bakaba okukaba obo ulimba. Ni bagamba omusege Yesu kumulidde. Kati alitukiramu tata wawe yakaba amasiga okutuuka n'amaaso egabeera nga gaziba. Kati ate baddamu okumugamba era ekikwatagana n'omwana muganda wa Yesu. Msaji ya tukami utukutageni na nono mtuwa kutu tujia kuwela na kufuna enyonge za yona. Kachatewa kendo kuchigu wa kira mwana bamule mende. Ni wakamba tukenda kuwa kutia. Ni emu kasera uwe njini njini. Baba ilanga baba kama antibuganda wa kutumu sanzi nechineti sena ya wabda shidie. Abaana bagamba babeera nga bubayi muganda we bagamba nti ne bwababba ne Yusufu ne muganda we era naye yabbanga bwati kaganda kenakuweeka tubikabbanga tebamanyi nti gwe bagamba yoyo abali mu maaso bamugamba nti n'oli muganda waabwe naye yali mubbi tetuyinza kyewuunya naye gye lyaggweera ng'ate Yusufu yalina okulabika nga ataasa mu maka gaabwe nga Allah kwasidde era nga yabuyamba mu mbeera zonna zonna olw'okufunda nti tusobola kugenda mu kyapa ekyo nnakukimalayo naye yabeera nga Yusufu yayamba mu mbeera eyo. Mwegendereze nnyo amaka agalimu abaana naye ng'abaana bafiirwako maama waabwe nga yalekawo abaana ate taata n'awasa omukyalo omulala. Maama ono okubaleeta omulala obujja oteeka nnyo ku baana bano bebalese omukyala baleseewo naye ate mu kubateekako obujja n'abatuntuza n'abalagira okukola emirimu guno kugenda kwenda ku luzzi bano ababeeta batuma ku luzzi n'abagaana okusoma n'amugamba nti n'abeera nga banaabe ng'atwala mu masomero ag'ebbeeyi gye bigenda okuggweera ng'ate ono gwe bagaanye okusoma yayise okukola emirimu babatenga bamulagira bamutuntuza ye n'ayiga okukola emirimu bino ebisomye bisigala bigiridde ku lujja ani atwala atamanyi kukola ani awasa omuntu atamanyi kukola basigala babirye ng'ate oliye Allah amusitudde eddaala. Ebiseera ebisinga bamulekwawo Maka sallallahu alaihi wasallam kibula yabakuutira nnyo lw'obeera ne bamulekwa ewaka ate ye mulekwa mulabe mwaka enjawulo obeere ng'ofuba nnyo abeere nga musanyufu awo agenda kubeera nga akugaziriza. Makakasa amaka agalimu omuntu omu n'amaka agalimu abantu ekkumi maka agalimu abantu ekkumi Allah gasinga ate okuba obugabirizi mwana wattu. Oyinza okubeera mukazi gwokwo n'osula ng'olinda ekikomando oluusi nezaagala n'okubula naye ng'oli alina abantu kkumi ate nga Allah amuwadde risiki ku bo alina n'abaana ba Buganda we naye nga tewaggwawo byakulya. Niyo n'atatwala kubamulekwa ba Buganda we nga talina ate ng'alina abantu batono ewaka. Nabwekyo kyetuvuddeko nti ensaalwa zireeta abantu okulabika nga bakola ebintu ebisembera ddala okuba ebibi. Oli n'asalawo agende aloga omuntu lwa nsaalwa kwatiddwa asaalwa. Naye ng'ensonga ezo zonna essatu zetwogeddeko ng'esooka alhawfu okutya naye ng'otya bw'omaze okutya tonywedde wawula otidde n'otirimira kireeta okubangulwa sheitaani n'ogenda ku ddogo okubeera ng'osalawo okuloga. Ekyokubiri ne tugamba nti nno kidda tyomaka okuyitiriza obusungu obungi kireetera abantu okusalawo aloge munne agenda akola eddogo amanyira nejja kundaba zikwatambulyako tamanyi. Nze nnava buluuli nze nnava bukunja abaffe tetukunja miti gwazanyirako tamanyize ndi mukonjo na oli n'agenda akola eddogo lwa busungu. Ekyokusatu tugamba nti alhasad.